ITV. Balamusiisaako bannaffe mwenna abatulaba ku ITV era abatuwuliriza nga yenze Musaakya eyatambusa ebikere okufa wali eri empale nezikyankasibira wano e Buganda nga naakyankoberera oluma lw'ekaali y'omuuka. Olwaleero tuli wano mu lusuku oba mu nnimiro y'enjaga era nga olunaku lwaleero twakate okukutekeeza n'okukutuusaako ebintu bitaano by'obadde otamanyi ku Popi Wayini. Ekyokutaano, Popi Wayini ono buli lwe baakyanga mu nnimiro se es'enjaka yazikumangamu omuliro. Abapoliisi bwe bajjanga okumukwata enjaka n'ebanyookera mu matu ne mu nnyindo ne mu maaso ne baziyira. Tuli wano nga poliisi ekoze omulimu ogw'amaanyi ng'ekwata abanywi b'enjaga egudde mu ssamba wano nawola abayokezza nsonyiwe bakutte enjaga ababadde baginywa bonna enjaga enjaga ekutte abapoliisi. Ekintu kyokuna kyotamanyi ku Popi Wine nti ono omusaacha afuluka nnyo omukazi we Papi bw'abeera nga bookera ku ssimu. Bulungi. Tuvudde ku MSU wano ku Marie Stopes, ndowooza kiyinza otukolera babadde positive. Okay. Tonyambako nobanzigirayo kusomero nengenda nendaaba n'abasajja. Omanyi gyendi sigenda kuwulira gyendi naye sijja kusobola bakugirayo baana kusomero. Waliwo babadde bakubakusawo. Tofaayo, wulira wulira tunatuusa mukwano anti ndi mubakyali bange okitegeera kati oyogera bwotyo nswala kubanga nesimu eri ku loud speaker naye kyoba okola abaana bajje tujja teesa kanzije tofaayo. Onobeera nga wefuulafula bwotyo nange olulala sijja kusitinga in for you. Watugambye 24 hours kati nze ebintu nabikola. Oyagala kunyombesa, oyagala kunyombesa. Are you your husband, your self? Ekyokusatu by'obadde otamanyi ku Popi Wine nti buli lwe baba nga bakusa paasite ya mukyala we aba zi terefayina ez'enjawulo be bamuteekerateekera zi sapurayisi. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bobby. Happy birthday to you. Ah, you're Munange nyina okusetinga banemeddeko ne banemerako ne baŋamba nkuleete balisimbawo ekyansi bakuwe keeki eno. How are you, my dear? Where are your shoes? You don't know? Ekyokubiri ky'obadde otamanyi ku Popi Wine nti bw'aba alya ekyekulo akirya ne mukyala we naye ng'alya bw'ayokera. Naye ngemundu mwana yakabi nnyo nnyo bebe babi tukubemu ku target. Of course. Ngenda kuba. Olwaleero kye kikundeesezza. Masasi. Omule omule naye badde osusiza okubeera mu studio. Buli lunaku studio. How do you feel so far? Well, of course I'm feeling relaxed. Eh? Naye nga omanyi ndabiridde ebintu bingi kati biyimiridde. Naye you have to service your life before you continue working. bwatugobayo ne bukyali bwabwe bujenifa musi kati tuvimbidde wano. Namba emu ku by'obadde otamanyi ku Bobi Wine nti mu biseera bye eby'eddembe addayo eri eri mu ghetto n'akabongako ne bakyali be bwe baabeeranga mu ghetto. Gwebuleke kyekiro nasolo naye nga mwana tano gweremerako kali mukutiya okatisiza nnyo akafala mwana akakyali okalaba azoganana nnyo n'abayaaye esite bwatugobayo ne bukyali bwabwe bujenifa musi kati tuvimbidde wano zola eyo ate mwana omanyi tano wakyoba okola kizimbe wo tokisibeko teka amasanyalaze kati akwekanya nga gakuba kyali wanze. Ebyo bye bibadde ebintu ebitaano ebyewunyisa by'obadde otamanyi ku muyimbi Nakinku Bobi Wine nga yabatuusisaako enze Musaakya eyatambusa ebikere okufa wali eri empale paka wano e Buganda kanakyangoberera oluma lw'ekaali y'omuuka. Go for break. This is I, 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 ITV Uganda.